Yona Joli Josinzo Lokrabika and Totuliza Kopal of Africa Radio Lerunge Nakuzomezi Abidi Mumunana. Omwezo gomunana mwaka ngwankumi bili musambu nkutute mu kibuga Istanbul, kibuga cha gwanga lya Take. Mu gwanga lya Take, olunaku luno olwaleero mukwano gwange balonda omukulembeze omusiraamu artist yali asookedde ddala. Ku lunaku luno olwaleero baatunulira abamu ku abo abaali bongedde okulabika nti bakulembeddeko. Eggwanga lino lya Take lyakakulembera abakulembeze 12 okuva mu mwaka gwa 1923. Nga bafunye obwetwaze bakafuna bakulembeze 12. Wabula ono yali wa 11 yalonde bakulunaku luno olwaleero era n'asobola okulabika nti office ajingira butereevu bulambalamba. Omwami ono amanyiddwa nga Abdallah Gul. Abdallah Gul ono yasobola okulabika nti ajja mu bukulembeze bw'eggwanga erya Take okusobola okulabika nti atwala Take lino eggwanga erya Take mu maaso. Olwo obusiraamu bwali butandika okwongera okulabika nti bujja mu bukulembeze obw'eggwanga erya Take. Era ono oluvannyuma lw'okuvaako ne zireeta musajja mukulu amanyiddwa nga Rasipu Type N1 yaliko nesa olunaku luno olwaleero munnange lwayingira mu byafaayo ng'ennaku zomeza 28 omwezi ogw'omunana mwaka gwa 2027 Take lweyatandika okufuna omukulembeze nga musiraamu nga tisi background eraga nti musajja mukulu n'omusiraamu okuva lwe baafuna obwetwaze 1923 bwerutyo bwerwali.